chukula nze nandibadde nganze Mayweather w'ebiseera bino naye bwe nalwananga edda mama wange ng'akola atya ng'akuba kwegamba ekirabo ne kifiirawo n'amaanyi ne ganzigwamu naw gwe omuzadde ali wano omwana wo mu encouraging bw'olaba ng'alina ekintu kyakula nakyo omwana w'abeera omulwanyi bw'akuba kaana kusomero bw'atuuka mwongeremuko ku ki obukodyo mugambe kati ku luno kuba ku nyindo temuwakana mawabuimba mukitegedde gwe omuzadde encourage Mayweather y'omukuba na byamizannyo abagagga muumi ati kubuli mujja kusaba mbabuulira abazungu kye batusingako kyekyo mukitegedde